nga naawe bwolwanirira bizinensi yo. Abantu simanyi bayita mu bingi okukola bizinensi, n'abantu era bayita mu bingi okukola sente. So saagala nnyo tukiteeke 15 sente ntono, tewali sente ntono mukwano. Ne gwe babyeko 5 akaba, ne gwe babyeko akakadde. Ekikulu kya bwesimbu, bw'oba omanyi bipaadi tebikola, nga wabireetanga tebikola ebyo 15, lwaki oba tubyeggyako okutaasa bizinensi? Bagambe ebikola by'ana, naye temuguza bantu bintu ng'okimanyidde ddala naawe tekikola, k'ojja kwesanga mu bizibu. Abantu bagambe n'ekifo ekyo tekikola, naye nga kyali kintu kitono nnyo omuntu mubuulirirewo. Nze nange I have shops, naye nvuma abantu ku dduuka awo. Nze tolina ngeri gy'omala okutwala bintu mu dduuka lyange n'ompa ssente, n'odda ekyekyambu tebikola. Nze eyo si ye bizinensi eyange, eyange ky'otutte tekidda, kuba bizinensi ya nnyoko. Mu dduuka lyange ky'otwala tekidda, oba otutta olugoye nga terukutuka aizulu. Omukazi yanja Samirawo era Sister Junior olugoye namugamba madamu nze tumanyiriranga mu bizinensi. Omanyi nga batunula gwe nga bakola bizinensi, wali okutteko ku kapito gwe, aba mutunda bumasu, abala muli basawo baganda eddagala mulina ogakuttale lyabwerere. Mukwano bizinensi yange sizaalisa bakazi, ntikunwa byogo na mumbwa za 13 na bizinensi wase billions. So mulekerawo okuzanyira mu bizinensi z'abantu. Oba omuntu yakuzza ekintu ekitakola, jangu mpolampola. Naye gwe oyagala oyasamire, sibayi lwaki mulowooza social media yemala ebizibu byonna? I don't know why you think nti buli kimu kibeera ku social media. Omuntu omaze omuvuma ku social media, bizinensi yo giswaza mbw'oyagala bakuyambe, oli musiru. Muve ku byokkuba enduulu mu bizinensi z'abantu. Nze bizinensi yange si yakuzanyiramu, era ekyo kyonzi abantu nkibagamba. Bizinensi yesangibwawa kati olwombuza bizinensi gyesangibwa okole ki? Nja kubuulira mu kiseera ekituufu wa bizinensi yange gyeri. Gwerindako mu kiseera ekituufu nja kubuulira. Kati omanye gyesangibwa, oli wa KCCA. Gwerindako nja babuulira wa bizinensi yange gyeri, era abamu nkimanyi wa Junior talina wadde dduuka erisuubula mukene. Well and good. Nkimanyi era ne bwe nabalaga bizinensi era mujagamba si yange. So tuwangane ebitiibwa bakasitoma n'abatuguza. So oyo mukyala mami gadgets byonna byeyeeyita, ate naye mami gadgets lekera okutwala babuloga ku bizinensi yo, baddooko baasamirire nalabye otutte full figure. Ojja kwesuulira bizinensi, abantu abamu balina ebisiraani beesonyiwe. Full figure talina bizinensi gyeyali yeeranze n'esigala waggulu, ye yennyini kikolimu. Kati omututte gwe mami gadgets, mweretera byokola bya bwerere, atasoma alanga atya bizinensi y'obuwumbi? Bwe full figure bizinensi gye yali alanze n'ekola mbumpayemu, buli full figure alanga bizinensi zigwa bugwe. Era gwe mami gadgets oli mu lugendo lwe, nononye okufuna abantu abategerekeka bakulangire bizinensi, noleta fuluminio fulumazi. Bwoba okoze bizinensi funa abantu abategerekeka. Abamu mwe mwenyini mwabeesudde, omuntu gw'oleese okulanga yagwagwa dda, awulwa kukutwala butabika. Eyo bizinensi ya mami gadgets kwana yennyini alabika mami gadgets tategeera bulungi mu bantu bonna mu 5 million, era n'olabamu full figure y'abakulangira. Oliko ekikolimu mukazi gwe, oyagala kweryamu. Naye nga mami gadgets bamuwalana buwalanyi balabika. Omukazi alabika alina ebintu wamu ebintu bingi, bannayuganda balina fitina, lino eggwanga teryagaliza omuntu okulabako obulabe. Olowooza lwaki bizinensi zange siziranga? Why do you think siranga bizinensi zange? Junior mwali mundabyeko nga mbagamba bizinensi zange gye ziri. Of course abantu abannayuganda balina bakuumira awo nga balowooza oli musiru, bayinza n'okwokyera bizinensi, bayina emitima emibi. Buli omu bamwagala ku zero. Uganda teyagala bayina sente. Bakwagala okaaba, bakwagala obonaabona, bakwagala oli bubi. Be bannayuganda ogwo gw'omutima gwo tugwina, ogw'obutangaliza. Wano wozimba ennyumba teriyakusanyukirako, ne bakwatire mu lodge. Ha, olaba views. Njagala leero oteeka ebifaananyi by'ennyumba yo. Tekuba views. Ne bakwatire mu lodge, bakwate engobye, bakubye ebifaananyi ng'oli bwerere, ojja kulaba views z'otalabangako. Twate muli bisatu kolomba mu 10. Nuwa banubo nabavudewa, butagaliza bwe bubaleta. Abantu bakola nnyo batusuule.
nenga abantu bune tuina chiwaba kula abantu ba wala na muguangali to ori tuina chiwamu kula nenga akwala na kati nzebo na rampala na naba kula chi arampala na bonana naba kula chi tewali just to akwati junior ne yagala I'm always happy mbera mubula mubwange ne omuntu na mpala na nenga omubuza nakola chi tetwagala ku musajja omu oba twagala ku musikazi omu tetukolera wamu amataka gange jegadgali na wala ne muno omuntu nakufuyira emindi mubasabirira ogwe ate mu linnya lya Yesu tetujja kugwa Katonda takulanga konsobi ekyo kimanyi Katonda takulanga nsobi buli omu Katonda teyamuwa kimugwana osabirira emotoka ogule emotoka ez'amafuta onaazijjawa toyina ziteekamu mafuta nga Katonda akuwa emotoka abamu ekibasibye ku bigere tebina kuzigula mafuta era ekyo Katonda akimanyi tayinza jjikuwa abamu muli bamagalavu toyinza kuvuga motoka ojja kutomera abantu tovola abagikumye agikumye ojja kutomera abantu abamu kumwe mwagwagwadde eddalu otambula oyogera wekka mwagwagwadde eddalu you are mad entirely mad mubulu wako kutwala butabika kati ngo sabidira Katonda njagala ompe motoka ajiwegwe omulalu aleka abategeera ajiwegwe nze Katonda kye mwagala kali just God is just nabamu kumwe mitima jamwe jejibaganyo gagawala omuntu buli w'otayagalize era tofuna kiringa omuntu atagaba sente buli w'otagaba sente era tofuna yecha bantu mutiige omutima ogugaba gwe gufuna ne omuntu toyagaliza musiba masabo muloga abaana b'abantu mwogera bubi mukolima buli kiseera obeera mu kukolima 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 nga sente onaazijjawa mitima gyammwe mibi nolaba juniya nga ali bulungi njera juniya abo babbi abo bafere mwe mwagala bali bubi mwagala bakaaba fe tetujja kuba bubi tetujja mu linnya lya Yesu Katonda yatwagala yatulonda natuwe sente natuwe erinnya fe mu famire yaffe tetulina bwavu ne bwonsala omusaayi guno DNA yaffe butaba bwavu ee Katonda takola nsobi mbu juniya lwati yavuga emotoka nyoko yandigivuze wali oyagala nyoko yabagivuga kyogera okulaba abantu walana muli bubi ate temwagala kubayamba mu nsi tebasobola kuyamba nga tokkiriza woli if you don't know where you are you don't know where you are going mu nsi mumanye we muli mu Uganda abali obubi mwabefuula mbu muli balungi muli bulungi tekiina mulimo famire yakyo naku nzibu embwene etegera bulungi muli banaku temuyina kyemulya mumanyira abantu kati gwe munaku gwe odde kubagaga mwifocho bagulako omukwano abamu mwabisibidde mu mbeera gye muli pretense omuntu oli bubi toyagala kukkiriza kati if you can't believe where you are mukwano toyina gy'olaga ebyo byababa wana wana era gwe tewali ayagala munaku neno bila banga bivuma abantu wano nokwata kuno govuma abantu gwe ochana bane sabuni we kitole gwe ovuma abantu nga nanda we azoyambala za nkubo ode ku bantu manyire gwe abakere okwekolera kenu vya satan Idris ne bidoko ne bitika manyo musabiriza njo cha impa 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 pa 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 na fuka pa mujja kutuwala na nyoko ate tuli bubi echi ate Katonda yabitu Katonda takola nsobi mpuga yogere nzungu zimaleyo say your nonsense get back the money totubulira bilala twagala ebitano bizeyo sibibyo sente za bana Uganda teka ati mwazifu ni rampuga wichiro wichiro was it debated on the floor of parliament babi debating ako neba zanyaba baka abatadde ku kiwandiiko omukono ku kiwandiiko twagala tulaba ababaka ba parliament abawagira obubbira abataba wagira tuli mu lutalo lwanguzi kuluno twagala tulabe omubaka wo yasayidinze bulijjo mutugamba corruption kuluno tugenda kulaba ababaka era onalebo semujju wankoze bubi semujju respect jina wadde nkuwa yagenze noka mati gwe togenda sayininga mukubanga mpuga mukwanogo onalebo semujju wano badde tugamba president 7 ne government yebabbi
tukutu omubi ata unalebose mjio tugamba mbuze puga mkwano gwange tuwasoba fena kumasa cases luiri kwa ababi baku mulondamu ababi onomubi onomulaba ati mkwano gwange unalebose mjio corruption is corruption weza mpuga is your friend or not ngomu waka unalebose mjio jevye mkwano msente zaba na Uganda baba mpuga mkwano go omkwano gwa mwekukomeri. This is government money. Abantu tebaina marwaliro. Engo dombi. Honorable Samuel will just gwabi tugamba. Webuzabuza kuchampuga. Mbuze, impuga is my friend. Tewali bya friendship. A thief is a thief. Omubi aba mubi. Kataliko kwa ulamu. Honorable Samuel kale tuwa ababi bakwano. Give us a list of thieves who are your friends. Wano badogama. Eba government eno nzibi. Twagala accountability katinga webuzabuza. Chena bagamba bo position ni muogera nnyo na yebikulwa zero twagala tulabe mu parliament babaka chabali nababi babaka chabalwanirira abantu chetwagala okulaba era omubaka wo mubuzo baya tadde ko mukono nomutandika ati puga muganda mama obubi kati bwafuka bwa tribe mbacho no mubi muganda kakati nze ndi muganda sija muogera ko temuto twala mu byabaganda buganda tetumanga ko babbi. Separate Buganda ship from corruption. Abaganda tuli babbi. Umuzeba, yati kakati olaba. Nze tamari. Kakati oli empuga. Fena twedira gumute wali bya kwedira wa. Okukwebuzabuza mukukobi. Namutandika okwogeza ebirimi. Kakati nze sija mulwanisa. Nze ndi Muganda wano te wali bya Buganda. Era teri mu byagenda kwekeka mengo. Mujja kuzza sente z'abantu. Nebyambala Gomez nebira ba 7 ya kiro. Mwema opposition. Mwuri eno, mwuri ya sente. Tujia kubala misa. Kuchuwa mwuri wengu zite tuina bibina. Nize kuburi wengu zite siriwe nari. Hengu zese seguanga. Kama nima tuko kubona mwuri ya mwusi yawe. Hengu dote wali. Ama sumiru mabi. Parliament bali yeribe wa sente. Oluvawo mbubabitibwa. Ama nize liwa achitibwa. Teri wa achitibwa mububi. Mwujia kuza sente kurunu. Mwyo politics wa zigi zaga gwembade mwza nyirabatu kumitwe. Mati kakati, unaba nze ndi Muganda, kati nepuga Muganda, te walibi ya Buganda mububi. Kabaka tatuga mankonti, nti ya Buganda tulibabi. Kati sangana mtu kumuulida, nze sija kugira kumpuga, enguze banguzi.